صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، اللهم لا علم لنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Majelis majmu agar ini bukan di rumah na, tetapi mengawasi siwa Allah Subhanahu Wa Taala. Kapa sahaja siwa yang kamu buat, tetapi siwa bukan cerah na. Musalah substansia ini dia ini jenenge. Maka maafkan siwa yang ada di Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila sahaja beri siwa nyom, na rumah na, abang aku di rumah rumah ini esok. Kusulna kujiingia maswanga mwa kusimana kudai kusimana kwa mjeja mwe amase ya kusimana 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 kwa kuzese mwe yuko elusi sala kusimana kudai nukeza kwa kusimana kwa mjeja tebindo kukensonga yukusisa kwa kusimana kwa kusimana kudai kuchamina maswanga kusimana kudai Kuenyo, istimewenyo, diawali buat Syeikh Muhammad, mulai wakar, mulai Allah Taala, menyinggung aku, turun turun profunda, menyinggung aradama, Syeikh Saleh Al Fauzan, Al Fauzan, mulai Allah Taala, baru turun aku akal, esinya, umumnya Islam. الشخص قال رحمه الله تعالى من لم يكفر المشركين من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح من حبر كفر نافذ سوكا يقول رحمه الله يكسر التاتا يوايو يسوكا المعنى كرسياريو يقال من لم يكفر المشركين ويقول ان اتقى فوزا بشركوا امات الله سبحانه وتعالى ليحاسا وكمشركوا نعم ويمشركوا مكافو سم سلام حتومتي ان وأبزاكم قومي فقومي كرزا نقصي كرزا نقومي دابوي no kusiga kazi ku abantu amna bya kafwa yina alama koyo simu kafu oya soha oba izo kwa yiche de shopi na wa ku biyo au shaka bi kufri oba na bosa bosa ku kafu wa oya so se taba kafwa za na chaba kwa ni sana Sita baka kwaza kukubila kwa asina baka kwaza wane wiki ya hana bizimu hana nani ya maniso kaze minate kuma inawe kumele meleja kuma nchisha na kilako kare no sita baka kwaza wanda kule lishi kuyo ya so kamfapa uwa kume au shaka mbukuli uwa usa usa muka uwa uwa ndaba Bayi Kobana atusa, no sini kiza, kula ya hui. Nama mkula ya hui. Na hiyo tu, kwa hiyo. Kwa nama huo, kari kumu, sikuro kuno yuzeno Allah, kwa nama mkono yuzeno sinde, nama kusawa wako, kwa nama nama huo na kusawani, kwa hiyo kubaya kusinda mkono wa kusawa, hali mkana. Mii kia sawa ndati, mii kia sawa ya kuro kuro kuro. Kwa nama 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 kwa nama
ضعيف رحمه الله تعالى قتاتي الشارع سيح صالح فوزان ينا يونغرا كوبينو مكوتون ينور انسونجي شيخ جامازوك سيمباو ناغامبا وهذه المسألة خطيرة جدا وهذه المسألة انسونجي ايوب تكاف وزبكاف oboku busa busa mbukafu bwawe oboku simikiriza enkola yabwe nokugira gambo staina mutawana hadhihi almas'ala khatira aga mas'ala ga kabenje nyo ate jidda nyo ga kabenje nyo nagamba yaqa'u fihi kathirun min almuntasibina lilislami banji nyo bagagwamu mwaba abeteeka mu busilamu abena saba ku busilamu banji benyini bagagwira muddala mwaba abena saba ku busilamu abeteeka ku kigambo ekigamba ffe tuli basilamu bagwa nnyo mu nsonga eyo masala ki man lam yukaffir almushrikina agoyo yenna atakafubwaza bashiriku yaqul anagamba agamba ana walillahi alhamdu ma indi shirk nze nebaza Allah shiriki yesimukolaki simulina siina irizi simala balongo siina butanga mu nyumba siina irizi mudduuka wadde mu pikipiki alhamdulillah ekyo nkyebaliza Allah yeshiriki simulina yeshiriki simukola wala ashraktu billah era sigatta kwani kwa Allah walakin naye annasu la ukaffiruhum abantu siza bakafuwaza simalaga kafuwaza bantu sikafuwaza bukafuwaza kuva mu bbanga bwentyo nakulu lahu sheikh agamba tumugamba mbusewo agamba nti nakulu lahu tugamba oyo musajja yogera ebigambo anta ma arafta ddina oli mu kintu ky'omutegeera oli mu kintu ky'otomanyi obusiraamu bwennyini obulimu naye tobumanyi yajibu kikakatako antukaffira man kaffarahu llahu okukaafuwaza buli yenna allah gwe yakaafuwaza nga tokiinaamu wadde entengereze nga teweesikanamu gatewerajikirira banagati naye obusajja obwo kubwesigaki aa nahanu nukaffiru man kaffarahu llah fe allah gwe yagamba nti mukaafu naffe gatugamba nti niki mukaafu nakaafuwaza mulala fe allah waffe yatubuulira ebyokukola ate yamanyi abantu be allah abantu baabamanyi nnyo alina ebitendo bye yateeka ku bantu ekyo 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 tumukiraba ku muntu mukaafu okiraba era sheikh agamba waman ashraka billah ate omuntu yenna agatta ku allah kikakatako okubeera ng'okaafuwaza ono allah gwe yakaafuwaza nokaafuwaza waman ashraka billah n'oyo eyagatta ku allah naye kikakatako kumukaafuwaza tukyamugamba buli yenna yagatta ku allah nawe kikakatako kumukaafuwaza si kyekyokka watatabarra minhu n'okubeera ng'omwesambira ddala n'omwegaana misana tteke n'omugamba inni bariu minka nze ndi wala nnyo naawe wafaalika n'ebikolwa byo byonna tetulina we tugattira inni bariu minka nze sikumanyi okubeera ng'omubeera wala watatabarra minhu kama tabarra ibrahimu min abihi nga ibrahimu bwe yeegaana misanatteke bwe yeesamba kitaawe namuga taata nze ndi wala n'ebyo bye musinza innani bara'u mima ta'budun illa allazi fatarani fa innahu sayahdini namugamba taata nze ndi wala era nkwesambye era siri ku nkola eyo gy'oliko n'abantu bo nze mukwano gwange ye allah
mukama wange ye Allah era nkakasa Allah oyo alladhi fatarani oyo yantonda fa innahu sayahdin ajja kunnuŋŋamya ajja kundaga ekyokkola sisigadde mu bbanga zensigazza Allah wa qawluhu ta'ala netteeka eddala Allah lyeyagamba qad kanat lakum uswatun hasana fi ibrahim mwine ekyokulabirako ekirungi ekyani ekya nabbi ibrahim walladhina ma'ahu eritteeka liwandikewo nali walladhina ma'ahu naabo abaali naye idh qalu liqaumihim bagamba abantu baabwe inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum mwandikawo essuura ne aya yaayo bakyogera lwatu Allah gamba mwine ekyokulabirako ekiro ku nabbi Ibrahim naabo be yali naye bagamba abantu baabwe inna bura'a'u minkum bane ffe tubeesambye ffe tetubaliiko ffe tetulinammwe wa mimma ta'buduna min dunillah n'ebyo bye musinza ebitali Allah kafaruna bikum ffe tukoze ki tubawakanyiza tetulinammwe Sheikh agamba Sheikh agamba au sahaha madhhabahum obo olina agamba nti enkola yaabwe eyinza okuba nayo ntuufu kati wali omuyizi ali eyo Misiri yakagendayo asoma naye yangamba seeka ekiri wano e Misiri hadithu wala haraja nagamba abasajja batusomeseza ddala okusinza entaana n'okusinza abafu n'okukkiririza mu balongoofu nti bamala ebyetaago by'abantu gyali naŋŋamba era okukaayana kwabadde kw'amaanyi nnyo wano ng'omusajja atusomesa atugamba oli waddembe okugenda n'osaba kabbuli ya nabbi agamba netumugamba netumugamba omusajja n'agamba nedda naatuko tugamba bamwe mulaba mukitamwa temukigaana bantu kikola oli waaba agenze ku kabbuli ya nabbi n'asaba muveeko oyo gyali e Misiri era yatandise okubuusabuusa mu lugendo olwo lwe yagenda hal huwa safarun muthmira amla olugendo lwo lulimu ebibala oba tilulimu bakkiririza ddala okusinza entaana banywezaawo al aqdiyata al fasida yuthbituna al aqdiyata al fasida enzikiriza enfuba zinywezaawo mubayizi era wekiri waliwo omuyizi yajja e Madina myaka egyedda n'asangayo nga yakava e Misiri naŋŋamba njagala kuddayo Misiri seeka wano ebintu byawo nedda okusoma kufuusa okusoma buli musomesa ajja n'ayita amannya n'ayita amannya n'ayita amannya buli musomesa n'ayita amannya naŋŋamba wano e Misiri osobola okwebeerera emyezi esatu nga togenza ezo ku mukaa webasomera teryakunyiga bwatyo naŋŋamba osobola okwebeerawo emyezi gisatu nga togenzeeyo mukaa gye basomeseza teryagenda kunyiga ebyo mbijja mu kamwa ke kennyini yaliyo naŋŋamba omusajja asobola okujjawo okubasomesa najja ne kacayi ke kagahwa najja ne segereti naafuuwa nga bwanywa kacayi n'ababuuza mwagala mbasomese nti talakayini gyeri oba teriiyo kiki mwagala mbasomese ekiku byonna talakayini baiwaka talakayini bagimanyi bulungi talqinu mwagala mbasomese talakayini gyeri oba teriiyo nga bwafuuwa kasegereti ke bwanywa kagahwa doktoru ng'atudde asomesa muyizi nemugamba sheikh omanyi kyewavuddemu
omenye kyoyagala okuddamu ne mugane bwe tuba kituna tunuulira bya kusoma byonna ng'obiziza wabbali okusaala obusaazi wano omuziti gwa nabbi Swaleemu yenkana eswala lukumi ala yakufiika dhalika ekyo kyokka tekikumala ng'asabye ne pasipooti nzibampe pasipooti yange ng'abali mu imaadatu tulaabu be bayitago balaba asobola okwogerako naye mumubudeebude bane mubudeebude ku munnammwe buli lunaku asaba pasipooti buli lunaku asaba pasipooti ayagala genda naye walillahi alhamdu Allah n'asaasira n'atereera nakkakkana n'atuula wansi kati nkakasa y'omu kuba walimu abasinga okuba ab'omugaso ennyo mu nsi eno Uganda ab'omugaso ennyo mu nsi eno Uganda era ayina ne fanni gye yatuukako min fununi al ilmiya nga mu Uganda yonna okuva lyali ebaddewo tere yali agituuseeko okujjako ye mu Uganda yonna kuba obusaale bwayingira ng'eyo fanni yekka yagiyina mu bannayuganda teri agiyina naye yali ayagala kuddayo Misiri tumugashe kakkana tuula wano tukwegayiridde tuula nasoma wano wewali akalungi akalungi kali wano nakkiriza nakkakkana oluvannyuma lw'ebbanga kati ithan abantu gye bali nga bo basahaha enzikiriza enfu kati buli lwo basemberera bagenda kulwaza buli lwo basemberera bagenda kutta omutima gwo buli lwo basemberera bagenda kusigamu ebifu kati omuntu akira ku makyanga asomesa abaana okusinza entana tewali mutawaana okusaba emiti tewali mutawaana wekikulu Allah yayanukula ekiraba ekyo kyaliwo ku muyizi era ali Misiri muyizi alina Misiri olutanaba kuvaayo y'omu ku bayizi abasinga okukaayana ku mitimbagano okwo omu ku baseka baffe wano Sheikh Kasim yagamba twanaakasa n'omwana tunaakasa n'omwana tuva ku nsonga aleeta nsonga tuva ku nsonga atuuka ku nsonga paka lwe yagamba kikkirizibwa okusaba omuti ekikulu Allah yakwanukula Sheikh yagamba kasayogera ekyo ne nvaako ku gurupu ne nga asi kyalina byongera kwogera nako oyo akyaliyo Misiri okiraba kati mulimu abantu nga bo basahaha enzikiriza enfu ne baziteeka ne mu baana ne bajja wano kati gw'omusiraamu owabulijo nga tosobola baawula okugjaku ng'otudde awali bamaseeka basobola okwawuliramu n'okukenenuliramu ne bagamba oyo nedda eddiini yagenda gitta oyo totuula waali oyo tomusomaako oyo ne bw'omuwulira buwulizi nga yaziina vaawo okwaziina kwe tokuwuliriza kubanga olunaava mu kwazina tomanyi kyazzaako nze waliwo abantu nga ne bwe mulaba nga yazina siwuliriza ntambula butambuzi byange asiddamu n'azaaniye ntambula butambuzi hii mwe bali muno mu Uganda ng'obubi bwe baliko mu kubuza abasiraamu ne waba yazina saagala siwuliriza kintu kyonna kyonna kyayogera ajja kubuza hii gw'olinda azaaniye gwe omanyi kyazzaako ye wakati mwazaani bwayingizaawo ebirala akida ye ashariya gumanyi byayinza okuteeka wakati mu adhaani seesiga adhaani yoyo omusajja zintambula byange katolooza buyinza okukera emakya nga nsaalira mabega we bwe masuuliza adhaani ye olooza buyinza okukera ku makya nga nsaalira mabega we omuntu anoonya amazima busobola okukera ku makya nga atuula wali omusajja oyo osome kubanga abuza abuza abantu abantu abatwala mu taaluka kuzikirira okiraba ithan mulimu abantu abasahaha amadhhabu amafu nga bo bagayimirizaawo wano bazze mu Uganda tebabaddewo nnyo emabega tubadde ne basajja abakola bid'a abasajja abakulu naye nga tebalina zino bid'a al aqadiya ezigwa mu nzikiriza zibaye teziriiwo nnyo aa babadde ne bid'a zaabwe eza bulijjo entonotono ezo ezitagwa nnyo mu nzikiriza naye kati twafunyewo rijimu y'abavubuka abato abawagaleko nga ne Qur'ani bazikwata naye nga ate bayimirizaawo bid'ati ziri zennyini zikaŋŋaŋa abamanyi buli lwe baboogera ku bitabo bya bid'ati zibaba bategeereza ddala al mukaffira
ezifulumiza ddala omuntu mu busiraamu n'avaamu weebali kati abazisomesa abavubuka bakubuuriyuuna weebali bakubuuriyuuna abasomesa abantu okusinza entaana abalina enzikiriza mu bafu nti bagasa balina emigaso eri omulamu abafu weebali kati Al-hadhar ayyuha al-ikhwa. Tuyina okwegendereza ennyo kati okwebeerera mu ddiini. Bwe babeera abantu abagula ennyama nga beegendereza, agula amata nga yeegendereza, agula engoye nga yeegendereza, ow'amafuta nga yeegendereza, n'agula enseenene eziboneka obuboneka, enseenene ezoyo ziba nvundu, tomugulaako nseenene. Mutya ebintu by'eddiini mwe mwagala tubireke bulesi? Ebiyimiriddeko okuwona kw'abantu ku nsi ne ku nkomerero, tuleme kugamba abantu nti oyo asomesa bikyamu. Temukafuwaza bannammwe, bannammwe temubajja mu busiraamu, bannammwe mubakwate bulungi. Nabo baasoma buwalimu bwe mwasoma, baasoma buwalimu naye basomesa ki? Kyekikulu ki kye basomesa? Abantu we bali nga n'obutambi gye buli obutambi, mugende ku mitimbagano mujja bulaba ng'oli ayimiridde mu bantu abagamba ogenda kuba maseeka abakubi b'ebitabo tekiina mutawaana, kubanga omuntu bw'omuganda ogenda musabo agende eno bana abaseeka abakubi b'ebitabo bo tebalina buzibu. Yoona omuvunaana ki agenze mubaseeka alina ebizibu bye? Subhanallah. Era oli omuvubuka ku masala yangambe, omuvubuka oyo ali e Misiri yangambe, bwe twabadde tukyayogerera ku masaira ag'enjawulo, omusajja omu ku bawalimu n'agamba omuntu agende ew'omushiriku ng'alina ebizibu bye era asuubira bimumalira, tomala gamukafuwaza, kubanga abashiriku bamala ebizibu ate abantu balina ebizibu byabwe. Sika ngayogerera ddala bwati, abantu balina ebizibu byabwe, bw'aba omushiriku asobola okukimumalira, lwaki omugaana, lwaki omukafuwaza? Ezo ne odiyo zina ng'omuvubuka kyamutuuse kali Misiri, ebyo gyebiri gye yagenze okusoma. Bamaseeka bamugamba mugende w'omushiriku tabuki, abantu balina ebizibu abitwale wa? Niwe ne Uganda waali ng'agamba genda bashiriku tebalina buzibu, gwe bali somu gwe genda obaseeka akubye ekitabo ekikulu abantu balina ebizibu, okiraba? Niwe we bali abagamba ebizibu bye obeera katubimale, leeta enziga tugiziike, kola bw'oti ne bw'oti, leeta embuzi bagibaage bagitetambule. Ebyo byonna ebikolo ebyo ebyabalogo wano webali ababikola Uganda. Kati omuntu alaba enkola eyo n'agamba mbu eyo nkola ntuufu terina mutawaana, Sheikh yagamba wahadhihi ashaddu, ate gano amasala ge gasinga n'obubi. Hadhihi masala ashaddu, oli abadde asooka tabakafuwaza, owokubiri abuusabuusa mu bukaafu bwabwe, ate ono n'enkola yaabwe agamba ki? Agamba ntuufu. Kati ate ono yasinga okuba omubi ennyo, enkola ye embi nnyo. Idha sahaha madhhabahum, bw'akeera ku makya n'agamba enkola yaabwe ntuufu. Au qaala, oba n'ageza n'agamba fi lladhi yacmalunahu, ebyo ebintu bye bakola ebyo nadharu, byagala kutunulamu, byagala kumala kwetegereza, fihi nadharu kale si bukaafu piwa si, naye alimuhimu fi nawa, byagala kutunulamu, birimu akantu naye kibi. Omuntu amusinga n'asamira amala abalungu asibayiriza akola ki? Asinza entaana ajyetoolola agisaba baraka n'omugamba yakoya omulamula otya? Enkola yaabwe kale eyagala kutunulamu butunuzi, tunulamu butunuzi iza okubaamu obutateredde naye nga si mbi bayinza okutumanya nkola yaabwe erimu just kwetegereza, okiraba? Hatha oyo ng'agamba hatha innama huwa ittikhadhu wasail, ekyo kye bakola just kuteekawo obuteesi makubo, omuntu mwayitira kale oba agenze ku ntaana oba agenze ku muti oba agenze ku mayinja oba agenze ku mazzi oba agenze wa musajja mulongofu bamuziika, ali muhimu akunna makubo, bayitiramu buyitizi, olaba? Ayitiramu buyitizi, bayitiramu buyitizi. Awo yakuulu oba ayinza n'okugamba ekirala haulaai juhaalu,
tebamanyi kale bakozesa butamanya obaddiramu wadde bali kuntana basinza wadde bajetoolola naye tebamanyi obaddiramu abo tebamanyi waqa'u fi hadha al-amr al-jahl ekyo bakigwamu lwa butamanya wayudafiu anhum era nga abalwanirira fahadha ashaddu kufran minhum oyo yakyasinze obukaafu n'okusinga bali bennyini balwanirira kino nasiŋŋaanye mu bitabo bya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah nga naye yawandiika dda kabula hadha asheikh nga Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab tanaba kuwandiika nga mu bitabo bye mulimu ekigambo ekigamba nti wamimma ajma alayhi fi maana kalani wamimma ajma alayhi lulama annahu min asbabi ridda emu ku nsonga abamanyi gye beegattako bonna nti ene ekuviirako ddala okukaafuwala addifaau ani lmushirikina yani anta tudafiu anhum kati bwoba oyagadde wano wennyini sheikh weyakoma nooga nti au sahaha madhhabahum oli waddembe okwogerako nogamba au yudafiu anhum kafara oba naabalwanirira okitegedde au sahaha madhhabahum au yudafiu au dafaa anhum au yudafiu anhum oba naabakolaki ng'abalwanirira sheikh yagamba fahadha ashaddu kufran minhum ekyo kyekyobukaafu ekikyasingidde ddala okumuvaamu oyo abakyogedde aba mukaafu nnyo lwaki afuuka mukaafu nnyo ye liannahu sahaha alkufra kubanga ddira obukaafu nagamba ti bukaafu n'obusiraamu byebimu yusahihu alkufra aga obusiraamu n'obukaafu byebimu obukaafu aga tebulina mutawaana obusamize oli amala abalongo okumala abalongo n'akiika byebimu yesi kusala mbuzi none kusala mbuzi olabamu njawulo kyake kusala mbuzi zonna wakika salambuzi nuwa barunga salambuzi wala bawo mtawana yusahihu alkufra washirk obukaafu ne shiriki agamba tebuina mtawana wasahaha ashirk obushiriki nagamba tebuina mtawana au shakka oba nabuusa buusa mu bukaafu n'obushiriki era wamin akhtari ma yaqulunahu haula ne mu bigambo ebikyasinze okubeera ebyakabenje ebyogerwa basseeka abo abawalimu abo qawluhum ekigambo kyabwe ekigamba utruku almakhluqat lilkhaliq wa hadhihi min akhtari alqaida قاعدة شنيئة هي قاعدة الشيخ صالح فوزان هي جوجرا هي قاعدة يا جامب ازم مقواعد از تشاسين زو كوبيرن بي انفو برينسبلز از تشاسين زو كوبيرن فو يا برينسبا بانتو يري كنيمي زاوي نغوروا في جوجرا ني بدعات غبا جوجرا اترك المخلوقات للخالق ابانتو مباركيري يا باتوندا ابانتو مباركيري الله temujaji nga bantu temumanyi biri mitima jabwe ya akhil karim kino kya bulabe nnyo era kya kabenje nnyo liman yantasibu ila da'wa likulli man yantasibu ila da'wa buli muntu yenna agamba nti akola da'wa ayatalaffadha bimithli hadhihi alaqwal ashania okwogera ebigambo ebibinga ebyo ekigambo kibi nnyo nawuddeyo neddaayo omu ng'akyogera wiiki ewedde abantu mubalekere allah bantu mubalekere allah temujajinga bantu allahu akbar era obubi bweyo kaida noono yennyini omuwalimu anoonya sympathy mbantu atifa anoonya abantu bamwagale bamusuute ayeyogeza yoza kaida eyo
nakwata omuzindalo obaliwa nasomesa nayogereyo kaida temulekera mulimu gwalina kukola akabenje kayo yeye nyini yemujjako omulimu ogwa ddaawa kubanga naye bwe tunamusiŋŋaana ng'agamba abantu muve ku riba katunga yaakhe baddeki otruku nnasa lilkhaliqi bantu balekere allah obagazaki sibe kiri bwe tunamusiŋŋa agamba obwenzi bubi temulya riba temulya zamanya yaakhi otruku lmakhluqati lilkhaliqi abantu balekere ani allah bantu balekere allah obagazaki yeye nyini ajogera nga ayagala afune sympathy mu bantu bamulumirwe bamwagale ayagala okugula emitima gy'abantu atifem eyo ate emwononera naye kyakola buli lwe banamulaba nga alina kyonna kyasomesa abagenda okuwasa mwegendereze muyise bulungi bakyala bammwe abuga sheekhe obeere mu maka g'abantu bantu balekere allah waabwe kati kaida ejjawo eyo kaida ejjawo obubaka bwa bannabbi bonna abamaze okugjawo omulimu gwabwe gwebajja okukola kubanga allah tabaraka wataala yatuma rusulan mubashirina wa mundhirin lianla yakuna linnasi ala llahi hujjatun bada rusul allah yatuma ababaka bajje mubashirina wa mundhirin bagambe bokola kino nekino allah agenda kuwa empeera ogenda kwesimba mumaaso ga allah ate bwonaokola kino muliro allah agenda kukuvunaana allah agenda natakomawo allah subhanahu wataala wafarada alhududa natekawo n'ebibonerezo oli bwakola kino bamuwe kino ekibonerezo ate gwogamba abantu babalekerani babalekere allah waabwe okiraba obuzibu obukirimu abantu mubalekere allah waabwe allahu akbar bwetunalabaate nabbi sallallahu alaihi wasallama ebigambo byonna byeyayogera obijjawo nekyo ekigambo ekyekigambo kijjawo ebigambo bya nabbi kankulabe hadisi yekigambo emu ku hadisi ngaekyo ekigambo tekigirekaawo nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi nasu oli yenna alabye munkaru ngaeri mu umma agijjewo n'omukono gwe fain lam yastatic fabilisanihi waba tasobola jijjisaawo mukono maanyi talina busobozi tabalinaako obuyinza akozesa olulimi fain lam yastatic fabilisani wadhalika adafu liman waba tasobodde kujogerako kale agitamwe muno mu mutima naye ng'amanye nti oli eddaali lisembayo obunafu mu bukkiriza kati yo hadisi bwogamba muleke abantu mubalekere allah waabwe eyo hadisi ogijjeewo bwe tunalaba munkaro ekolebwa ku mufu ekolebwawa okwerebwawa twalibadde tugiziyiza naye kati gugenda tuga nti aa abantu mubalekere ani mubalekere allah wa yabajajinga toyogera bigambo muwalimu byefaananyiriza ng'akubira abakiri ku paasi webagiyita nabompia muwe paasi toyogera bigambo seeka biyinza kulowoozesa mushiriku nti seeka alwana zeeno waffe seeka atuteereddeyo akabega kubanga abashiriku olaba babadde beetamwa n'okulwana nga balwanyisa amazima nga tebalinayo bigambo bya muwalimu byefaananyirizanga ebyo bibawagira naye butya bwe bafunayo ebigambo by'omuwalimu nga biringa ebyefaananyiriza okubawagira era ogwo omusomo bwe gubeerayo ogenda okulaba bano abateekayo emisomo ku mitimbagano ng'abakiri ku wansi bamuwa obugalo bwe bati bonna nga bagira obugalo bwe bati nga bateekawo obutima wansi obutima awulira nga tamatidde nnyo ngaganti bano bebaseeka betwagala kale singa abantu babanga baseeka abawali mu uganda lwaki tebayigira ku bano baseeka mwenna lwaki temusoma ku bano baseeka musome ku bano senga mwenna mwali mukola ddaawanga ng'omusajja ono senga mwali mukolanga abawali mu bonaseeka olaba bakuba obugalo nebuyitirira bonna bujja kumukuma obugalo oyogeddeyo ekigambo abakiriku ekibazaamu kutwanyi bakiriku mbaleki mbalekere allah yamanyi n'abaddu be obwo busagwa bwennyini yaakhi lkerimu
toyogera chigambo chonna chefananyirizanga awagira abashiri omushiri kwaina kumibwa kubunkenke mpaka lwafa nga sawa yonna atambulira kubunkenke buli wadda nga tayina mirembe buli musomo gwateeka ku tayina mirembe buli swala wagenda tayina mirembe kutumba tayina mirembe ku radio ayagala jijjako ku TV ayagala jijjako mpaka lwanadda mulayini tuyogera bigambo bibiri awo bibuzaabuza abasiraamu natukutegeeza omushiriku naye ayina se Allah tabaraka wa ta'ala yagira nabi sallallahu alayhi wa sallam afurumia abashiriku mujaziratul arab abajje makka omushiriku tayina mulimu gwonna gwakola kebe swala eno eyaffe eya bulijjo tagisaala era bagibeeramu mu ngeri ya kwekakaatika bekakaatika bwekakaatisi teri mushiriku ibada jakkirizibwa kukola sawaun yiye oba agikola niyabatan ng'ayina gwakiikirira omushiriku tayina ibada jakkirizibwa kukola teriyo okitegedde munnange omushiriku tayina kalembereza kekuusiza ku mirimu gyonna egy'abasiraamu okiraba munnange era ku mulembe gwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam senga yabamanyanga kyobalaba mu bitabo byonna ebya aqida ebya fiqhi tolaba nga nabbi agoba abashiriku mu ibadaati lwaki tebaaliwo ku mulembe gwe tebaaliwo era tebawandiika bamanyi tebatawana kuwandiika kuba kyali tekisoboka nti ate mushiriku ataali mu muziki asaala ng'asaala ki tekisoboka tosobola kugamba ku mulembe gwa nabbi tewaaliwo mushiriku ayinza kwetanda abannanfusi baali basoboka ago masala malala nsobola okuganyonyola bulungi nnyo nago mu kifo kyago buganaabagazze natugatuuseko wa amma omushiriku tosobola kusingana bitabo byabafiqi kiramulwa kitya eswala y'omushiriku nga masala bamanyi bagogerako tekisoboka tebasobola nakiwandiika eswala y'omushiriku eramuleeta okusiba kw'omushiriku kulamula kutya aga masala mu bitabo byabafuqa tegaliimu lwaki kuba la yutasawwaru minhu ibada tekiriyo nti omukiriku asobola okujja okukola ibada ng'akola ibada etya wamma munanfusi ate yasobola liannahu yudhhiru lislaama wa yubtinu lkufura kubanga ye ku hukumu ye alinga abasiraamu abasigadde naye nga munda akweseemu obuki obukaafu eyo njawulo weeri wakati waabashiriku n'abakaafu n'abashiriku kyuwa era kyobulala nabbi sallallahu alayhi wa sallam boti yabatta abannanfuusi ng'agamba bano bwe nnaabatta abantu bajja gamba anna muhammada yaktulu ashaaba muhammad yatta banne kubanga bo babalaba nti baki naye ffe tusobola okuba mu kika kyaffe nga tumanyidde eddala maama dija mushiriku teri muntu yenna ayinza kuba mugezi n'agamba nzi maama dija ne bwansaalira sinyina buzibu nga yafudde bamugaa ku kabuliyo kujeneza maama dija yagenda okusaalira anzi simuyinaako buzibu teri muntu ateerumirwa ayinza kwogera kikolwa ekyo nga teyeerumirwa nti abashiriku ne bamusaalira ye talina buzibu aba yeerumirwa oyo ate abashiriku abannanfuusi bwe baafanga ku mulembe gwa nabbi sallallahu alayhi wa sallama abannanfuusi bwe baafanga ku mulembe gwa nabbi alayhi salatu wassalam allah yamugamba wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billah toyimirira ku kaburi wadde jeneza yaki jeneza yaki y'omunanfuusi n'omu mubonga afudde wadde okuyimirira ku kaburi ye tokigeza allah yakimugaana so wano mu ssola zino allah nabbi sallallahu alayhi wa sallam yayisaalanga nabo naye bwe bituuke okufa hukumu y'omuntu afudde yawukanani n'essola yetusaala ahkaamu zaawukana allah amugambye tobasaalira nga bafudde abantu abategeereddwa obukaafu n'obushiriku bwabwe allah bw'aba agaanyi nabbi okusaalira abannanfuusi nga bafudde mimbaabi awula okuba nti senga tubategeera nga balamu tebalina kusaalira muntu yenna afudde musiraamu oba kitegedde ekiyengezaako okugamba nabbi amugae tosaalira bannanfuusi kitegeeza bwe baba balamu nabo tebalina kusaalira musiraamu bajja mukosa oba kitegedde ate lwaki wali ku swala yjeneza yomu ejeneza wali tubagobawo temusaalira abashiriku muveewo lwaki tubagobawo waliwo enjawulo wakati w'esswala ey'omulamu n'esswala ey'omufu
Esualene yomuramu egasa ye onajisadde ono. Ekitegedde? Bwasala nga munanfusi oba mushiriko oba ki bibye tetumufaako. Eswale yomuramu yesinge bei kumuramu. Naye ate eswale yomufu esinge bei kuye yene musalirwa ngafudde. Tuli fena twawule ebintu eno tusobola okubalekamu kubanga bye basala byabwe bweba ntuufu yaabwe bweba nfu yaabwe naye wali basalira mufu faabalamu kitukakatako bwe tuba tumanyimu abashiriku annuhadhira annaasa min haulai lkhubatha obutabalekerawo kacyansi kubanga nabbi yatugamba man raa minkum lmunkara faliyughayiruhu biyadihi oli bwabaala bye munkar agikyusa eno ki n'omukono gwe waba tasobodde ayogere kyovaola ba mu basalafu abaakulembera Amr ibn As ne basahaba abalala bangi baawandikanga mubiraamu byabwe bwe mbanga nfudde temungoberezangako akaaba temungoberezangako omuliro temungoberezangako kino lwaki babagoba mubiraamu byabwe kubanga gano ge bakola maasiya naye maasiya gakaaba agatajja muntu mu busiraamu maasiya ga muliro omuntu tekujja aswaatu temungobereza amaloboozi tegajja muntu mu busiraamu bwe baba abalongoofu baalekanga balaamye temungoberezaako bakola bikolobero bino kale ate bukyaffe bwe tulaba omushiriku ne tusirika twafuna ddi amagezi amatono amangi ennyo agayinza tukozesa ekyo tuba tuyinza tukola ekyo amagezi amatono nga mangi nnyo agayinza tukozesa ekyo bo benyini temungobereza ono nono temungobereza nono temungobereza babagoba lwa amazambi agatajja muntu mu buki kale ate ffe tulaba omushiriku tukole ki utruku lmakhluqati lilkhaliq abantu mubalekere allah waabo kaidatun fasida shania khatira mbi lalala tukiza balika kubanga wano tutaasa ono mufu kubanga eno esola gye basalira ono ya mugaso nnyo ku ye okitegedde ono gwe tulwanirira kati ono munanfusi bwe yeesalira oba omushiriku kibibye tebitukwatako wano ono eno eswala ya mugaso nnyo ku ono afudde bwe tulaba mawale yenna mugirimu yenna ayagala okututataaganya waddembe era bannanyini mufu baddembe okusala waani anaasalira omufu waabwe okusala waani anaakola emikolo ku mufu waabwe baddembe n'okulaba nti tugwana kusaalira mufu waffe balina olukusa olumushariya naam kyova olaba annusus ashariya tezijibwa mu hadiisi emu nti hadiisi emu mwetulina okujja obujulizi bwonna bano bannahadiisi bagamba albaabu idha lam yujmau turkuhu lam yatabayanu khatauhu albaabu idha lam yujmau turkuhu omulyango bwe tuba tugenda okulamula ku masala tetukozesa aya emu bahadiisi tumala okukuŋŋaanya amakubo gonna agali ku mulyango guno okiraba mwaga amakubo wetumala okugamayayo etuokatugada kati nno ensobi eri wano ne wano ne wano nasso egaana ekintu esobola okuba teri wano naye nga bamanyi bagisitambatwa bagikenenula mu hukumu endala kyono baba bagaanye okumusaalira kati ate ye waaba mulamu akkirizibwa okusaalira abakkirizibwa ithan abaffe eswala ey'omulamu n'ey'omufu zeezimu ey'omulamu yabbeeyi nnyo ku mulamu ey'omufu yabbeeyi nnyo ku mufu ono gwe tusaalira gwe woba okola vulugu mu muzikitiwo no problem tekitwetaagisa nakujja nokugambe omushiriku enla wamma ffe tulabye munkar weeri tusobola okumanya ddala mu famiri zaffe abantu abashiriku ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama nga tiyajjanga mu bashiriku tubuulireyoomu omushiriku gwomumanyi ku mulembe gwa nabbi yogerayoomu gwomanyi naye ffe tubamanyi mu famiri zaffe ni mama dija senga sulaina با
babo weka mocha, babo wena tete, bunova majidiri, era nabo bakikiririzaamu, era bakyenyumiririzaamu, ebikolwa byabwe eby'obushiriki, babyenyumiririzaamu nnyo. Okirewa? Even ebigambo ebiyinza omuntu omulala okubirowoozaamu nti omushiriku bamukubira bamuteera yakabega yakabenje byakabenje ekitegeera era idha akhta rajulun min ahli sunna la nuhajimuhu kama nuhajimu haulai alfasaqa adhullal era omuntu ne waba akoze ensobi ng'alimba ahli sunnati waljamaa musalafu alikumani haji ntufu in akhta'a fi mas'alati ma ne waba ayina ensobi walaba ayinza okuba yataniddwamu wano ayinza okuba kali tetukkanyiza mu ndabwa la yuhajim kama tuhajimu haulai alfasaq tomuhajama nga buhajama bali la tubaddi'uhu la tufassiquhu la taqulu annahu min ghulati kadha wa kadha abadan ma yanbaghi hadha min anna lakum hadha sajja yino kala koze nsobi mas'ala naye ali kumani haji ntu asomesa alkitabu wassunna asomesa bid'a hal tubaddi'uhu fima akhta'a fihi min almasail ukira kumani gati mubtadi'u la abadan lam yunqalu hadha an as-salaf الرفق الرفق أهل السنة بأهل السنة بأهل السنة ما ينقول عن الرفق كوا أهل السنة بما يبلغ من هذه أنتوف نبي تبى تواو كني كمسألة مسألة ما نجي مثلا مسألة قلنا كروم كا غروسي وتروسي وا ما نجي بمسألة كبر في بلا بتروسي وا نبي فتلا بروسي وا إليش كيتشان يرام متما جافتي إلى تلا بكيتشي كوب جوز نلا يمكنو أن نبدئهم ترسول أنت بالنبدع لا بلك من هاجين تو جس مسألة ما تنونيو نروتشو ومشيركو تاينا تاينا نزبانغ لنامالان عن شاسو بروكواتا ومزين داروغنو تاقين لك فنا وسيزا نيوالي بلا مفتين على يوجد دي چغامبونغ چيتك إيروامونغ إيشمرواني دي تاسو بلا كفنا وسيزا وكجان وسينا وينجوكي للا ومشيركو أساكم سيكونو أفنوبو ويلو ييغاري aha nida sebu atambule nga abalala batambula ayina tambula nga yebwala bwala yeralikirira abasajja kaako ne bwanda bamaziika nga kati niwona kwali tabuka talina kufuna buweerero la utruku nnasa lilkhaliq abada qaidatun fasida tetusobola kuleka tubalekere Allah ati Allah yennyini subhanahu wa ta'ala yatuma ababaka bajje basomese n'ebibuuzo n'abiteekawo byagenda okubuuza falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin falanaqussanna alayhim bi'ilmin wama kunna ghaibin lwaki Allah agenda kubuuza badduati singa abantu babaleke babalekere Allah lwaki Allah badduati agenda babuuza Allah badduati agenda babuuza hal ballagtum mwatusa kubanga ogwabe kutusa siku kalafa bantu kukola la ogwabe kutuka kutusa wama alaina illa albalagh almubin kada ata bantu bagenda babu zaachi madha ajabtum almursalin aba baka message boya kutuka ko wayanukula chi response yo yali chi bibuzo bibili byaukana bibuzo bibili byaukana idhan ikhwata aliman omushrik tofuna mwendo woza tovunula ebigambo byonna byoba owulidde n'olowooza mbu omushiriku ayinza okuba oba ayinamu kalembereza akamuku omulimu gwonna gwakola omushiriku gwonna mufu wefufulu ekyo kikolo abamanyi bonna bakyegattako bonna bonna bakyegattako teri n'omu akyawukanako nti omushiriku buli mulimu gwakola mufu kebe eswala eno gyasala eyiye walakad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين إيه كم بقى ينيني الله بعام توأكسا كوب بقى بتوسني كوب النبي أبا كسوكا و كوب كتانا نقول لك الشرك أميري مجوجو نع جالس زدوامو إلى واجب الدين بان تبع فافا غني الدوا أو مني مقوم الشرك مفو
banabbi bonna ekkumi n'omunana Allah beyogera n'abawa ku comment walau ashraku lahabitu anhum ma kanu ya'malu baba kula shiriki byonna bye bakola nali bisaziza okiraba omushiriku tewali mulimu gwonna gwakkirizibwa kukwata ku ngalo ze madama musir ala shiriki ebbanga lyamala nga akyalemedde ku bushiriku gyonna emirimu gyakola agikola mu ngeri ya kwekakaatika n'okwewaayiriza n'okwefuula kyatali essola talina kusaala ezzaka n'emigaso gyayo emiyitirivu kubanga zaka erina emigaso egigasa abantu bangi bwe gaba amasannyalaze nga geyasasudde eddala sente tuganyiddwa abatudde baganyiddwa amataala baganyirwa abapampinga amazzi baganyirwa ebiwujjo awo kitegeeza zaka egasa nnyo naye zaka sente z'omushiriku n'okuba nti ziyina emigaso mingi wama manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah zaka bwebeera nga zaka n'emigaso gyayo egyo gyonna Allah agikubye ku ttaka nanga zaka y'omushiriku saagala ngaabantu bagenda kulyamu emmere bano bagenda kukolamu ki naye Allah gaye wadde yina emigaso teri kati bwebeera nga alibadaatu au alibadaatu allati tataadda fadailuha rafadaha shariu lhakim fama dhannuka bilibadaati almunhasira ala ashabiha bwaba ibadaati ezirimu n'emigaso egigasa abantu abalala Allah azigobye olowooza otya tekuswala ekomakugu olowooza otya ku ibadaati ezikomakugu keebera eswaumu ya mushiriku Allah tagikkiriza era tagyagala kyobeerabyeka nti man swama ramadaana imaanan wa ihtisaaba لا يمكن للإنسان أن يتصف بصفة الإيمان وفي قلبه مثقال ذرة من الشرك تجسوك منتون نبيكم قامات مكرزة الله تصور كرالك قصيبة كبكرزة يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام نبا الشرك تري إبادة يننا كيف يا مشرك جاء قولا أكبر قصيبة كيف رحجة رأينا ما تبون نبي تكتك كيف نمو حجة أما من يبغى من شروط وجوب الحجة أو الحج المتفق عليها أبومو كبوكو كوليزو أبوكا كساك أمون توجين دكورة حجة نقول بابا من يبغى ويجتكو كمان قالوا شروط الوجوب إذا كاسو أمون توجين دكورة حجة تقوي أو كاتي دوا كور حجة أو كاتي دوا كور حجة كاتي قالوا شروط إذا أمون دعو أمون توكورة حجة naye shurutu zino ezikakasa ku muntu bamukakaseeko hijja esooka al isilaamu ateekwa kuba musiraamu era kyentera okugamba abavubuka abalinamu obusente baagala okusasulira abakadde baabwe bamaama abagenda okukola hijja maama gogenda okutwala emakka omaze omunyeenyanyeenya mumunzikiriza akiida ye tesambagala esente zaali kufa maama n'omutwala ku ttuwa nga ttuwa eza bulijjo maama wo munyeenyeemu mu nzikiriza olabe wali ku masjid siddiiki emyaka ng'esatu emabega nali nsomesa bahujjaaji bwe nali mmaliza omukyala najja nga ngoberera bwe twatuuka embeeru n'aŋŋamba mwana wange ky'oŋŋamba ddala bino ebigambo byebadde oyogera bituufu bwe mba ŋŋenda okukola hijja sigenda ku kabuli z'abakadde bange kubasaba mikisa bantembeete mu bbanga awo ebbanga nga teriyitikamu mutabani nambuulira ne gye babaziika naŋŋaba abaffe bali wano kumpi mabanda babaziika mabanda kyogaba sigendera ddala kusaba mikisa mu bakadde bange bebaziika maama abuzayo ennaku ntono ogenda e makka asuubira abafu abaafa abatalina myoyo abatali balamu basobola okumuyambako okumutembeeta mu bbanga n'ayitawo bulungi n'akoma bulungi nga bo bali mu ttaka faakidu shaii la yuti bo tebalina bulamu naye tebasobola okukuuma obubwo okiraba keebe hijja toyogeranga ekigambo ekiwuddiisa omuntu n'omulowoozesa nti asobola okukkirizibwa okukola hijja ng'akyali mushiriku kubanga abantu mubalekere Allah
Ah. Musilamu mulayanga na kachechinga mama wange. Guno mulundi gwa kusatu. Era na yansanga wali kumasisudde. Nangamba kati muddideyo gwokuna. Nagenda. Nangamba mama. Yabadde ngambi kuluno yabimala buli kimu kyali kyalina nsonga yonna. Nsonga zonna zaaterera. Alinze kulaba ku Kaaba. Ntabani nagenda yo lumunga atalaze. Agenda tuka wa mama muddiro ng'abantu bajjudde. Abuuza mama abadde akola ki, abuuza bana abafuluma. Kya abadde atukeberamu. Nanga mama yagudde era teyayise. Mama akyakeberamu mu bantu n'ababuulira ebizibu byabwe. Mutamani gwe yagala okusa nanga era yagudde. Naye nga nze bulinaku ankakasa mbu ateredde ebintu byonna yabimala. Kiraba. Kati abakadde nga bagenda okukola hijja, tumala bba kyekingamu, sente zaffe tezifa busa. Kubanga wali we bagenda n'okusitula obusituzi omusingi gwawo okusituka bwe guti gwasitukira ku tauhid. Okusituka nyumba yo kati nabana egenda bugenzi kuzimbibwa bweti yasitukira ku tauhid. Wa idh bawwa'na li ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a. Jukira letwalaga Ibrahim ekifo awali Kaaba tumuga Ibrahim ogenda kuzimba o Kaaba tu aweri ne alla tushrik bi shay'a tongattanga ke kintu kyonna gwagamba omutegeera oba munna tauhid khaliluhu mfanfewe gwagamba ebyo ebigambo Ibrahim tongattanga ke kintu kyonna kati ngogo tubulya nagadya Senga dija uwe chaba zara. Sima chaba daza. Baba ramura uwe mbulide. Gwa baba charo wa manji kukubikwa lakane kwe urunta. Gwa manji hako. Allah mkati enyumba yange yitukuze. Watahir baiti ya li taifin. Walqaimin. Warukka isujudi. Aba manji nasuma tafsiri. Nga shikha gamba watahir baiti. Ya gamba watahir baiti. Mina shirki wal bid'a. Allahu akbar. Allahu akbar. Enyumba yangi jitukuze. Okuba mushiriki ni bid'a. Na. Enyumba yangi jitukuze. Sagala ubu shiriku. Sagala ubu bid'a. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah ya musako aya na mugamba nabbi aya we maloku okumukako na tuma ali obabu bakari ndu ali na gamba gindu ujisumi muhijja wa nabbi asoka na basindika basoke ba bagende bakole hijja nga nabbi omako gujja addako ajja na ebino byebisoko okwerula makubo mulimu aya no yali yerula wa adhanu min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu gendo langirecha ngesiyo neulira yimirira mu arafa yimirira mina obagambe inna Allah bari'un Allah tayagara Allah yagobye wanu Allah yesambye omushriku yenna mu mikolo gya hijja. No mbaka bwatu. Mwako kuja nabi ajja. Ni tayagala kulaba kumushiri kuwa. Ni batu gira nji batu gobi. Nabi na ya inane bifubi ya chusa. Nga bashiri kubaba ngako. Weba imira nga nabi wajata imira u. Weba salida nga nabi tasalida u. Weba kulida nga chunga nabi achusa. Tayagala kwefa nanya nabashiri kukantu kuna. Wahata ni weba kulida ebyawe. Nga nabi tayagala kukulida u. Tetuina kakwate na bashiri. Tetuina kubasamu kamora. Tetuina kubaza musu. Tetuina kubasa kaseko kumatama. Aha. Baina kuba mudala sanga wanu. Ngari kubu nke. Abala dachika. Ikwati. Nga chifuba chimu avika. Hii kati habantu. Mubakwate bulunji. Au hikime iludawa. Eye hikima yomushiriku.
kakati kwa hikime ndara wenida we maro mzira nga nao ujogu kuata nga nao kwa hikime iyo changu nyo senja la kandula kwa vao nga nao uja gira darasa jembera mzibu invao nga nao uja ne haba ntubako la ebikoro vero nebibera mudini nebibera musaha nebibera kumiti imbagano teri no mwa yo girako banna hikima bonani basirika wechi olina avulungo obusilamu nateka mu bitalimu nakola chi bonna basirise kati gobo vayo no mwambalira no gambo kufa nedda oba kufa kufa anuka mufireko nabatandika baseka hikima eshikuru abe bintu babikwata mubi eshikuru rachi tamu kubidda kasimu rachi tomulabye mwenna muli ba maseka rachi munno tomuyita mwe banna hikima musirise busirise mwe mukozesa hikima ya mmo kujja wa mawana nete muga temukozesa hikima ya mwe atifa abambali dabasajja ali mutuddakeyo ne mutunywera ka amazzi ali simanyi nti amazzi gatuusa abantu kweyoleva ate batunywera ka amazzi sebo ekikulu tibayina hikima mudda'wa eyo hikima namutayika hikima erimu emiteeko zina batemera watemera lumuwa n'emiteeko ya hikima nga miyitirivu pozi nga temukyajjukira waliwo hikima ey'ebigambo waliwo hikima ya kibooko waliwo hikima y'okusiba mukomera waliwo hikima y'okujjako omutwe waliwo ezizo na hikama kati bwetusomesa hikima buli wamu waliwo hikima yaawo waliwo hikima y'amayinja ebamukuba amayinja paka lwafu ye hikima ye okiraba waliwo hikima ey'ebigambo ebirungi mpola mpola waliwo hikima y'okumusiba mukomera ebamutwale mukomera emyaka asatu ye hikima y'oyo waliwo hikima y'omuzindaalo nga Allah bwe yayogera mamawale bwe tubadde mu darusu Allah ina mawale bwe yayogerako wa adhallahum samiri Allah namwogera erinnya mawale samiri bali be wale si ababuzizza Allah tiyamwogera mu kumuwana mawale samiri be wale seri musa aba, samiri amazo babuza abajje kumulamwa Allah nayogera mawale erinnya lye muli mu hikima yokwogera mamawale olumu banne omusajja bwati osinza bigundi bya omulaba mwe wale wano yeri bannange yali nedda wano oyo obubi bwe bususse buterezebwa na kumulangirira ensi yonna n'emutegeera okitegedde kati ennyumba kaaba ezimbiddwa ku tawhidi omushiriku yennaali wane Uganda tabaako kayingiza mu mutima gwe n'alowooza mba batulekere Allah batulekere Allah n'atulamula nedda seri kubanga ne bw'oba otandika emikolo gya hijja era bakuggyamu obushiriku ne weewaako obujulizi gwe kennyini labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika oba omushiriku bwayogera ekya muli aba awulira atya labbaika la sharika laka labbaika inna alhamda wanni'mata laka walmulku la sharika faada la sharika laka la ilaha illallah bani oba mujiga nnyo okubanga wali seyirizi atoyogera ebyo ebigambo labbaika allahumma labbaika ayi Allah nyanukudde olwanukula olutaliiko kikomo labbaika la sharika laka labbaika ayi Allah nyanukudde nenkakasa togattibwako kintu kirala kyonna inna alhamda wanni'mata amatendo gonna n'ebyengera byonna laka bibyo gwe Allah walmulku n'obufuzi bwo Allah la sharika laka Allah nkakasa togattibwako banne b'omushiriku omulaba kyobulaba abamanyi baffe batugamba kasaalo kompoka n'ebyo ebigambo nga ddala mushiri kungwe mutemu kungwa muyaye pyuwa bamalaika ba Allah bamuddamu la labbaika laka wala saadaika twaliza muli labbaika zo twakoowa twaliza muli labbaika zo tewali byoyanukudde era tolina kwesiima konna ne bamugoba n'abeera mu mikolo gya hijja ng'akola bukozi mazowezo nga bamugobye ku nnukuta esooka genda genda nibamugoba era omuntu alina okugenda mu mikolo gya hijja bano mutabani wange bashya Abubakari Jibriru muwonge abatwala abantu e Makka balina kusooka kubamyumyula na kubakenenulira ddala mu tawhidi balaba ono gwe batwala ateredde tawhidi abukadde mu kifuba kye kubanga e Makka waliyo emikolo omuntu gy'ayinza okulaba ng'avudde wano nga mushiriku n'agirireetinga n'egyawe abashiriku n'agyefaananyiriza era bazze boogera entatera oliwo omusuubuzi waawo mundeba mutumufu nnyo yali
aduka wakati wa Safa ne Marwa nga yesulide nagamba bino bibatukozesa fena twesulide tulinga abayima kali bidinge byaffe byembugere byokusamira bwatu nga yogana omuntu kusimu omulawe wa feruwero era naye munabi abufuzi yagamba tuduka tuduka mwano wetongeramu ku misinde naye ndabanga nange budduka okuvebwa isine kawempe sisine kyamaanyi kyendaba mwano kyetukola ate oyo bagamba wano mukunyeenyamu mukulu nnyo oyo naye yali makabwato bwe yayogera omusajja omulala yali munnabi abufuze ayoyo weyiganga yali madiina nga n'emikolo gyajja giwedde batudde awo banyumyamu nagamba naye bannaabe kati wano biki byetwazza okukola ebituufu bwatyo nga n'emikolo giwedde wano biki byetwazza okukola ebituufu sinnalabawo nsonga eri awo y'amaanyi balabira ddala ng'ebikolwa bye bakola e Makka byennyini byebikolebwa n'abasamize kati gw'otwaleyo omuntu atali munnatawuhidi kubanga e Makka beesiba hirami nabo babeereyo ne beyambaza embugo zaabwe ze hirami zaabwe e Makka basala hadiyu tamattu Al-mutamati'u asala. Na uwa salila rubari wabu. Tulifena. Muemaka wali uwa kweto olora. Beto olora kaba. Na uwa bereo mbigwabi ya wenga. Beba imba we beto olora. Batadewe choto. Ochiraba. Emaka wali uwa kuwebi waji. Tanayaja gandu muko kuwebi waji. Binubi habu wangu wabi habu warabu. Tuduka tuduka wani wakati wa Safa ne Marwa. Kati ate nabadde nkyali kwebyo olwanyumiza mushiri kumunne nabadde nkyali kwebyo ne bajja bakati emuna tusaleke enviiri awo we nategeeredde ddala tekiwedde gino mikolo gya kusamira kinyini batusazizaako enviiri tusambudde ebigere byerere nga tubazi tujeemu natwatwatikulyawo twambadde engoye zaffe ne bwoba ne mukyalawo tobeera naye ate munabire tebatusazeeko enviiri ati munaye yo hijja janyumya ngaakomyewa kati kyobola abakola emikolo egyo egya hijja Allah yasooka n'abasengula mu Makka n'abatwala e Madiina nabbi n'abasomesa okutuuka okubagala bakomewo kati bajje bakole hijja nga akida bamaze okubasiba nga banywevu oli kumpaja esembayo tonnayawula busamize na bushiriku ekino kitegeere bannange abashiriku ekibafuula abashiriku emikolo gyonna egyo gye nkugambye Makka gyekiri basalako enviiri naye enjawulo eriweegi omushiriku asalira lubaali na mayembe na majinni ate ofe okusala okwaffe kwa ibaada era omushiriku ekimufuula omushiriku kwe kuddira ibaadaati zetulina okukolera Allah n'azikolera ebitonde n'olwekyo okuba nti bifaanagana tekirina makulu ffe ebyaffe tubikolera Allah قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وبذلك الله واتو ويان دقيرا نرقل وين تيو بالنبي ينقل ينزل بكل أقوى الله وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين تقول أبا بالصحابة نبي يجام زبا نويزا نيوبجا نبقل الطواف نبقل السعي بين الصفا والمروة abashiriku abatinitini abaali bakyali awo ne muba mweyerogoza n'agamba kati olaba mmwe emikolo gye mukoze gyennyini gye twali tukola mu bushiriku kati njawulo ki abo abaali bagenzeeyo okukola mumura mu biseera ebyasooka nga nabbi tannajja kukola hijja baali bakyaliwo abashiriku abatondotono e Makka awo nga nabbi tannalagirwa kubagoberawo ddala bonna ne beeyogeza ebigambo ebyo basahaba ne kibakosa ne bagaba emirimu gyaffe gye tukoze girina akakwate ku bushiriku Allah kasita yamanya nti gana amasala ganzikiriza omushiriku talina kufuna sanyu talina kufuna wasiza talina kufuna waalira kitole kya mmere n'atekayo n'ekyokubiri ng'akyali awo Allah n'agayingiramu n'agamba atya inna safa walmarwata min sha'airillah faman hajja albayta witamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima Allah n'abagamba please akasozi Safa okimulukompoka nako ne Marwa min sha'airillah obwo bubonero butegeeza ddiini ya Allah egyo mikolo gya ddiini ya Allah faman hajja albayta oli bwagenda okukola hijja
awe itamara oba nagenze kola umura fala junaha alayhi taina musango gwaba koze tavunana okwetorola ayatawafa bima okuduka wakati wa safa imabu iye katao labs ebuddeo labs Allah jijewe yenyi tewasigadde labs kakala tewasigadde otwawafu wasigadde nokubo winja wali hadith alladhi sahahu ibn qayyim rahimahullah nabi nagamba sallallahu alayhi wasallam innama ju'ila at-tawafu bil bayt was-sa'yu bayna as-safa wal marwa wa ramyu al-jamarat li iqamati dhikrillah nikagwa mushikina dalam ban okwetolola kaaba nokuduka wakati wa safa ni marwa nokubwa ruwaji ebi byatekebwa wonga mikoro ya kutendereza na kujukira Allah mikoro ya kutendereza Allah ya kuogera ku Allah atabogera ku Allah nyo Allah yabogera kochi wadhakirina Allah kathira wadhakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima banonyeyo mpera ya jana bwe bakoleyo bali ku mpera ya jana chumula wa mtu wagenda kukube chumula chumula bino sima lala atitu kuba sitani wabulu olimu kusinza Allah singa manu bahaja ababeyo Bangladesh Pakistani abatasomye na kububu inja nivuku wayo ninga tunaji kuba na ambulela chumula katibazi bagano zisi embeza ayo wali mwende kwenye nalaba atambula katambi yoko mbadi mabiga wati na gira na liukadayo na chueleza si kurwana na sitani teli wawo tewali wofujo msungu abumuta na demaliga yangu msajja mukatida na wanga na kumau fujo ili ibada pole chukuru echukuru echiliwo kusura bunyinja mukifo awo kusura ruachi li iqamati dhikrillah wakadhalika nukusala nukumwake nviri byonna mikoro ja kusinza Allah sija bushiriku nolesho mushiriku tugamba nti omusajja ono okugamba ebikolwa by'abashiriku nti bifaanagana n'ebyabasiraamu ab'eddiini tannabakola ki kugitegeera oba kuginyiikiza bulungi tugenda kukomawo biidhinillahi tabaraka wataala la tunakuru tichogena genda wo wayakulu kuna abarwani ya gamba hatha laisa bishiriki ili rukura yu genda kuntana si shiriki hatha innama huwa tawasu ili jasi kuteka wo wasitwa kayungirizi wakati woni Allah talabu wasitwa kunonya na kuyunga ku Allah wa shafaa na kuole lizebwa tusiluni ila Allah ili nantuse wa Allah ubantusa mtusa wa Allah hatha rajulun salih lahu makanu ايه اتوافق ديو ايه طيب فنقول كونك مسلما كان سنبيه يجو ومتوى تمغامبا كونك مسلما وكبانتي ويتانتو وجو مسلما وتابعا للرسول اروغو بيدون بكا والرسول جاء بتكفين المشركين ومبكا غوغو بيدا يجاكاف وزبشي awobo simba nina kupawende ayo point niso kesi gare mwenye na aroza nito mshiri kwa ina kalendezi mbaka gogo verira ya jakuruanyi sabama wala yetu ina kupawa yuwa de chance na haka muda siye joshe fadi mbabumye barakallahu fiku wajazakumullahu